Adama TV twabapromisinga oba twabasuubiza okubeera nga tufolowinga ensonga za bakadaama ne bassekadaama nga bali mu nsi z'abawarabu n'okubeera nga ennyonyi etuuse kubawa information ennyonyi bwe zibuuka tubaweleetirenga bakadaama nga bali ku nnyonyi tubaleetirenga bakadaama nga first of all nga bali ku ofiisi bavaawo ne bagenda ku nnyonyi ne bava ku nnyonyi ne bagenda e Uganda mu apartments ne tuba promising okubeera nga tufollowing ensongayo gye basula twagala okumanya gye basula owantu gye basula wali watya ennyonyi bwe batwala ebatwala etya bakadaama bagenda ku ofiisi batuukira wa so programs zino tujja kubeera nga tufollowinga bakadaama okuva bwe batandika nti omuntu nfunye oba ntandise okuregisteringa maze okuregisteringa baani be njogedde nabo maze nsasudde ya tiketi gisasudde wa ssente mmeka karantiini baŋŋambye batya hotel kigenda okusulamu condition za hotel ziri zitya kiri nti okusinziira ku kiki kye tulabye oba bakadaama baffe amawulire gatuweereza ababa batuuse abantu bano ekintu bwe bakiteeka ku level si bwe kiri njagala mbabuulire nti waliwo hotels ze batandise okwogeramu kati nga kadaama ono agenda yatubuulidde nti babadde e Kawempe ku Kawthar ye hotel eriyo naye nga mu indeed eno si hotel nze ŋŋamba ki hall kiri awo ne bakiteekamu obutanda obutanda ne wabeeranga woodi z'abalwadde nga bwe mbulaba awo nze ekintu kino saali kifuddeko nnyo singa temukanda bakadaama ssente ne bwe basula mu bisaawe tebeera na buzibu naye bw'oddira kihoolo ng'ekyo omukiraba n'ogamba omuntu asasule 85,000 ekintu ekyo tukivumirira kibeera kibi nnyo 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 okusasuza kadaama ssente za hotel n'omugaba buli lunaku osasulira 80,000 oba 50,000 oba 6,000 wadde 4 n'ogenda n'omuteeka mu kihoolo nga mu kihoolo omwe mutadde obutanda kibeera kya buswavu nnyo jjukira twasooka ne tubagamba nti ffe tuli ready okubeera nga tudde e Uganda ne bwe tusula mu bisaawo that is nga bintu bya public oba public facilities tekiinaako buzibu mumututeeke wonna we mwagala muteeke bakadaama wonna we mwagala kasa kibeera nga kintu kya bwereere ng'asobola okulya ne yeebikka era mujjukira netwakikomplainingangako naye lebo kwe mukitadde okubeera nga mubeera nga bakadaama bano mubapeeka ssente za karantiini 85,000 kadaama n'azikwata n'azikuwa mu bulumi abalala ne bazikolera n'ebintu bye bataalikoze lwakuba ssente za karantiini muziremeddeko n'omukwata n'ogenda n'omuteeka mu kihoolo ekintu ekyo kya buswavu nnyo so tugenda okugoberera emboozi eno nga ngoberera vidiyo eyo mbannyonnyole kiki ekyagenze mu maaso bakadaama baffe bye twagamba bwe mubeera mutambula mutuwe embeera nga bw'eri baleme kugamba nti ebigambo waliwo abyogera wabula embeera eri etya vidiyo gy'olaba mu maaso awo nnyonyi nga bakadaama ennyonyi eyo gye baagenderamu abaavudde e Saudi jjukira ennyonyi ya Saudi yavuddeyo leero yavuddeyo ggulo sorry yavuddeyo ggulo ng'ate mujjukire kadaama oli gwe nabadde mbagambyeko ennyonyi gwe yabadde genda okuleka ng'agenda okuzuukusa boosi nina amawulire agendaku nti ennyonyi yamulese yazuukusiza boosi we boosi we n'agaanira mu buliri n'amuzuukusa n'agaanira mu buliri era amaloboozi ge njagakuleetera awo gye bujjako olwamaze ati n'amuleetera tiketi aba n'abantu simayina complication zaabwe engeri bakikolamu yamuleetedde tiketi nga yabadde ayina okubeera nga travelinga mukaaga naye topic ejja kubeera ya lulala ngenda kubanyonyola nga bwe kyabadde mu maaso awo so mulaba bakadaama awo obutebe oba obutanda bwe beebakako butanda bwa ssomero bali mu kihoolo naye mukiraba awo
yibana isi hotel njagala togera amazima emitwalo 85 ne bagikusasuza ku mpaka mu Burundi ne bagenda ne bakuteeka mu kintu ekyo singa kibadde kya bwereere ne muteeka mu bisaawe tekirina ku buzibu neyo si hotel gyosasuza munno emitwalo 85 twongere okukivumirira nti kye mwakoze kikolwa kibi nnyo era tekyetaagisa kubeera nga kiddibwamu bebeera hotel mbasasuze hotel bagende mu hotels nyonyi twagirabye edda bakadama babadde mu nyonyi nga bagende Uganda bakadama bola baabo be Saudi babadde musanyu gitibu naye yakuwa n'amaloboozi gaabwe nga bagenda boogerako ekirala ekikolwa ki bakadama abamu kye bataayagadde kyekikolwa ky'okubeera nga bavudde mu byalo ewala ne babeera nga babasasuzza ssente empitirivu okubeera nga batuuka ennyonyi gye babuukidde ne batuuka ejjidda naye nga basasudde transport w'amaanyi okuva gye bali twabaleeteddeko abakadama ab'eggulu ababadde Nigerian nga kampani yaabwe yo yabasaasidde n'ebeera ng'ebajjayo twasanyukidde nnyo nnyo kampani eno eyavudde eri n'ebeera ng'eyambako bakadama kuba ekimanyi yabateekayo oba yabatwalayo n'evaayo n'egamba bakadama baffe tugenda kubeera nga tubano nayo twebaziza nnyo naye ofiisi zonna ezitayambye bakadama okuvaayo bakadama ne bateekamu ssente ne batuuka ku ofiisi ate ne mubasasuza ne ssente za quarantine kuba bagamba kati ofiisi ekyakutta akati okubeera ng'ekanda abaana ssente eza quarantine wamu nga yegaseeko ne kampani zino ezibuuse kampani z'ennyonyi ekintu ekyo tukivumirira nnyo nti ekintu ekyo si kituufu bugulangiti mbulaba ndowooza bulangiti obugula ndowooza 15,000 babukozesa abantu bangi kati tugenda gendako tulabe jani eno yabadde etya nga tutandikira ku office bakadama bwe bavaayo batuukira ku ma office gaabwe agaabaleeta ngawe mbulaba awo mu maaso bakadama baabadde ku office nga beetegeka okubeera nga bagenda ennyonyi we zaabajje ku office gaabwe ne gabatwala twogera ku bakadama ababadde nga bali ku offices oba abanguyibwa okubeera nga bagenda ku office nga bavudde wala naye waliwo ate ne babbosi be batutte direct ku kisaawe so bw'ogenda ku office nga wano bakyekinga kilo zoyina n'obeera nga oli ready okufulayinga okugenda ku nnyonyi video egenda okuddako awo ya nnyonyi nga bakadama bali mu nnyonyi nga beetegeka okubeera nga bagenda efujjo ku luno teryabaddewo ly'amaanyi bagambe abaana babadde beeyisizza bulungi nnyo tewaabaddewo bintu bya kuyimba waliwo oluyimba olwo batera okuyimba nga batuuse Uganda oluyimba olwo kadama omu agamba oluyimba olwo mwali lulese lwa nsonga nti mulowooze ku baganda bammwe abakyaliyo omuntu bw'oba oyina omuntu gw'owagira gwemuwagire omwo naye tomuwagira kubeera nga ate oyina gw'oyonoonera so waliwo kadama yakyogeddeko naga nti kyali kituufu okuva mu nnyonyi nga we n'abagambye babatadde mu Bugundi mu hall ng'eyo mukirabira ddala nga kihall n'oddira obutanda ng'obwo n'osasuza munno 85,000 mubalaba engeri gye basulamu 85,000 eno hall balina kuzanyira mu mizannyo oba woodi kati nga woodi ez'emulago nga ye tebazisasulira naye 85,000 bakadama bano be Saudi abaavuddeyo eggulo be batyo be basasula tweyongere okuvumirira ekikolwa ekyokubeera nga mukanda bakadama ssente 85,000 ne mubasuza mu biwolo ng'ebyo ng'ate mugambye nti muno mugenda kubeera nga mubasuza mu hotel kambawo amaloboozi g'abakadama bano nga bennyini beeyogerera ki ekyagenze mu maaso bano bonna abaana bannayuganda tujja nabo bano bonna nga bwemubalaba bajja tujja nabo tuli bannayuganda nga munyumidde omukolo mushananye ekyekyo Mashallah, mashallah. Vai, o gosto. Só distância.
wale msime musekeko musekeko basira kata video katuleka na Love you.